Inside Story Uganda, real source of political updates. Wamu n'okutunda ettaka mu ggwanga lyaffe lino erya Uganda. Mukulu Tamale, tubadde tukyali ku nsonga ya Bobi Wine. Oba oyagala okuswala, okulaba enkobogo, genda mu mpaka. Bw'oba togenzeyo tebaziraba. Biki kati oba oyagala okutunda ekiri fake, kitwale mu nga notunda engato ya Bata, nogitundira ku lubalaza lwa Bata. Eri fake, bagitegeerera. Nti eno lwaki teri munda mu dduuka? Ziramu mu baguzi b'ettaka abo bokka. Aba Everite gwe bw'okkiririzaamu. Oyingiramu oba weereetedde kizibu. Makerere University eriko Makerere UK, University of Kampala. Kigulu yali musajja mugezi, nakola Kampala University nti omuntu ali eri tategeera ow'ebweru wasomera wa. Nti Kampala University. Kifaanananga kiri kikolanga samona. Duplicate kasabaleeta tulaba kano ka sabbuuni, omuyitaani oyo. Aliwo. Sabbuuni gwe balanga, naye Balanga sabbuuni bazzukulu mungi. Bange bamuganda banga nti jajja tutugulyanga sabbuuni, obwana tebukula. Eh, bwe bumu. Obubeerako ku kifaananyi. Obalaba nti ekirango olina okukyadjustinga. Nekijja nga kikyukakyuka. Kafindololi dawa kweri agalaba MTN abaze bana bayiye ekintu. MTN bakyusakyusa, Airtel bakyusakyusa akalango ne baleeta kano ne baleeta kali. Bazzukulu bange banga nti abo obwana tebukula, sabbuuni akonya bwe bumu. Abaana nga bagezi ne nnyo abo. Baleeta amata, nga mukulu anywa amata ani, abazungu bawa sente mutu market milk. Muganda ki yali talina mwezi gw'amata waka? Ah, buli omu Is agulina. it failure to know nga twasomanga balance diet matter? Ah, muganda yanywanga amata Babaleeta wano. Bamukula baani nga baganywa drink milk. Abaana bange ne bambuuza gwe lwaki ne bagagambwa ago mata bagakama mu mbwa. Twagabagobaako amata. Ii, kubanga amata kali abazungu babajoyereka nga temumanyi. Can you give money to somebody to publicize the drinking of milk? Ng'ate ffe kitukakatako Yes. okunywa amata. Eh, ganyana ganywebwa muwangaali. Ffe tunywa amata. Amata is inseparable from our culture. Ekitegeeza Europeans batuleeta na badenmark dairy corporation nga batabula amazzi gamawanga tagabuwunga. Ne balyoka bafunamu amata. Naye ng'ate amata g'abanyankole bagayiwa, waliwo n'omuzigo. Why? Because ng'ekyuma ekyali gakamudde, naye ate eyagatwala n'ennyama mulabbali. Twabeeranga mu flying gundi ne bava mu twalinga ekiri emmanga awo. Twalina empomero. Kendi kukubira akatambi k'abanyankole biboogere. Nabo bakambwe kyogamba. Emiholo egiri enkoni eribeera embwa enjizi okutwala abababbiko amata n'ennyama. Oliwulira ekiri awo. Omanyi ba abanyankole ate problem gye balina nti fe Abaganda tuli used ku bugagga. Ti family y'abagundi ngagga. That's why until the foreigners in inverted commas came, tewali muganda alima wa munne, Ah, ah. okujjako nga yakukkiriza n'okusibamu embuzi. Kakati Buli omu alina. Yes. Kakati ate bano abali mu Ankole bagamba nti ezo family ezaali ez'aboolo zeziina. Mu kiseera kino. Yes, that's where the crisis is. Nze mpulira obutambi bwabwe. Anti pulezidenti tebaali Kakati badde bagagga. nkubulira neggamba nti aba UPC balina ekibiina, nti Jolejo yagamba Mulwana, Mulwana yali bouncer Ku White Nile. Nga alina sharp memory, fesipa amanya nanyiniyo. Kati nawasa Jolejo namugaa nti komawo saawa ezi. 3. Embaga nemunyumira, teyadda, namugoba. Naye gwe oyinza okugamba munna ali ku mbaga nti akomewo? Nedda, Jolejo yalimba. Jolejo bwamugoba, yagenda bwakalema. Kalema yali minisita Kamasi Obote. Olwo Jolejo yakola ngani? Yali Nanyini White Nile. Saga nti yabba sente za Buma yange eza butafiriiki. Yagenda omuyimira nazimubbako. Yamugaa nti olina omwana, olina omusajja omukulu, oli mugezi, nazibba Jolejoyo. Nabina ne sente zita omuntu. Zita omuntu. Batomera motoka ye Ford ng'alaga Mbaale, yagirekawo n'agula empya ku lunaku lwe lumu. Sente yabba kwa Buma yange. Kakati Jolejoyo Gundi Mulwana bamugoba. Agenda ewa Kalema yemesa Kamasi, bamuwamba n'Obote ye n'akomawo. Bobote kyebakolanga nga bawerera mu post office nti webala obuyambi bwe watuwadde, Amini asala basale. Kalema n'amusala. Bo nga bategedde nti tunakoma tukuuma tutya abali mu exile. Baleme kuddayo kurecognizinga ani. Amin. Exile tebeerekamu. That's why I told you nti Lwakasisi bamukwata zikubba sente mu Bank of Uganda. Agende. Ng'amaze okutuusa Obote. Omwana alina safety yaliiyo. Exile tebeerekamu. Nzibu nnyo okubeera ku mawanga. N'afuna sente ku Kalema. Ti yagendanga n'amuvuga n'agenda mu gundi. Kalema yalina shares nyingi. Mulwana walokera. The UPC wali nga Sente yazijjako. Singa zinali gwa UPC nalifunye omukani omu mu famire yaffe, n'ojunyamu, n'ajunyamu, n'ajunyamu esabwe, n'ajunyamu akalo. Kakati mulwana awo wafunira sente ku Yes. shares za Kalema. Kakati nkugamba nti oyo omusajja Kiyonga abagamba muli gyesalinga obubiina. Crispus. In case the big parties refuse to participate in the Election. referendum, nga tulinawo obubiina bwaffe bwe tukozesa, bwe tuvuganya nabwo, bwe tuvuganya nabwo. Ensi eraba ekirala naye nga ekiri munda kirala. Kakati Kibalama yali driver wa Paulo Muwanga. Paulo Muwanga bakuba olubiri abakayiira, tewaali mobile phones, yeyita mulwanyi ayambadde uniform y'amagye, atuuka ku Najja Nankumbi nga bakayiira bakyalemeddewo. Bo baga nti baali balinda aba Museveni bayingire. Bakubye olubiri, balemerawo. Lwaki nga balemerawo? Eh. Abamuseveni nga bamaze okuba olubiri. Anti olwakwata ku mundu Gaddafi ze yabawa, bagenda gindi ene wali ekisawe ekyabaganda ebayita Ewankulukuku. Ewankulukuku, gye bazipangululira ne bagenda erubaga wewali atirale. Ekibuga ekitegeeza baali bamaze okiyingira. N'olubiri baluyingiramu. Bali bannaabwe tebajja, bategeera time terinatuuka. Museveni teyali amakya era Kayire muntu bazimugjako ngaagenda. Sajja bamuyita Sungu oba kati meja oba ani oba yafa, yakwata emundu zakayira nazitwala mu benara zebaali babbi nga babapasuwinga tezirina we ziraga. Kakati oyo Kibalama tewaaliwo kibaati. Wano Biteekebwa naye nga mubimanyi. Nti tojja kuweeteramu nga bakutwala kaguddewo. Abategeera nti abasajja bayeekera. Muwanga atudde mabega, Kibalama yaweeta emmotoka enajja nankumbi ku Siteera. Eh? Ku speed etagambika. Abaleese eryo erigenda egindi ewankuluku webali. Wano ku masanyalaze. Masanyalaze. Kibalama abategeera nti bano bayeekera, si ba uniform. Naweta Muwanga namuzaayo entebe. Muwanga namuwa ekirabo agende e Germany asome defensive driving. Ye UPC teniyo yo, teniyo ku bantu. UPC terimu bania. Oba teyalina abaana be naye temwalimu bania ne Muhoozi talina abatunyeddeko enagisi ne bakuwaza famire zaffe balala. Kakati olwo Muwanga bamuzza entebe. Bano ekkubo balivaamu oluvannyuma. Bajja ne babafulashingawo. Abajasi Era bakola ba gavumenti. Waliwo omukazi nga bamuyita Katoogo. Katoogo ye mukazi yasooka okuvuga emotoka z'empaka, si muwonge. Omukazi yavuganga emotoka z'empaka ku Amini, muganda wa Kintu, mwenyina wa Kintu Musoke. Bamuyitanga Katoogo. Anti yalina bbala y'amaanyi mu Katoogo awo. Mu Katoogo. Olaba gano akaawa. Amalaala agali awo egendi ebusega, waliwo bbala y'amaanyi. Nga wewa Katoogo bagayira we basooka okunywa omwenge. Muwanga yamukwata. Nakwata omukyala. Namutwala bagitanga bati Argentina House. Mu Argentina House bakuba emigo miyitirivu nnyo. Kati Kintu Musoke agende wa Muwanga amugaa nti bwewakutte mwanyinaze, namumugirayo ng'avaamu envunyu mu matu, mu kamwa, muki. Nga yafa dda. Nga bamutta dda. Nga tamumanyi nti mwanyina, mwanyina wa Kintu Ii, Musoke, asiri Kintu Musoke. Muwanga nga yali mubi. Yagaa kati ono omutwaleko Kintu Musoke nafuluma, naye ate Kintu Musoke yeeyimirira Muwanga. Okumujja eruzira. Gundi Kiseka n'abavuma. Kakati nkugamba ti obubiina kano akakibalama, Kibalama alanga me in the morning, waya mirundi omugezi gwaffe nti ekibiina nkiwadde abavubuka abato, wamma nkoze bubi kauzi, ate okoze bubi ki? Abavubuka baleke bakiddukanye. Ne Bobi Wine nakugaa yajja ewange. I remember him in a brown shirt, gundi romolo ya brown ne jungle boots za brown. Awo erubaga wembeera. Nze sigenda mu music galas ninga uno mwana njagazaaki. Anti munange gwe omugezi waabwe. Abasajja baagala kunyingiza mu bintu naye mbitya, mbatya. Can you help me his initiative was to see Museveni, his first initiative. Nemubuulira nti Museveni ositulandudde, ate abo abasajja badduka, bajja kuleka mu kizu bakwate bakusibe. The following day gundi najja chairman. Chairman Nyanzi. Nyanzi. Nti omanyi nti tutidde abasajja besibye ku muganda wange, naye Museveni otutwala nebambulookinga. Osazeewo batwale. Era bano abakirimu baaki? Bamunda. Bamunda. Kyolaba bweri abasajja amagezi, naye n'abaddukako, kubanga olina okutunuulira. Nakugamba nti gundi yajja, oyo muganda muto wange owabitandise. Bobi Wine, Bebe Cool. Museveni yajja mu ddwaliro ensambi okulaba nga bakubye amasasi. Tulina ekintu kyaffe ekyawa. Bitandi yanzimbira enyumba, yantwala ku hardware nanzimbira enyumba. Webidandisali? Yes. Nga musajja nnyo. Nze n'omukisa gw'abantu gwogumanyi, ono yepayoli anerekamu nga ne mutwani wakajiji nga tebamanyi n'amagezi mutu, ne Museveni bamulimba naggwamu. Naye ate toggwangamu. Apaana. Oli musajja w'amaanyi. If you want to defeat a tiger, dress like a pig. Ono bwe yandabanga mu State House ne mutabani wa Kajiji nga balowooza ndi musiru. Naye lwaki abagezi mwenna, abagezi mwenna, lwaki babatawanya? Beyiza iri Mayengo niba mutya okufa Kakati obufu. nkugamba nti abe nti formation ya NUP, NUP yenalimu. Naye kati yava mu NRM. Aa. Yabajjako. Buli nkugamba nti UNLF ani yagijjawo? Museveni ne Muwanga. Eh, be bagijjawo. Eri yabaki nanyini kintu. Nabagaa nti when you say man or a woman bending to scratch the grass, notamubuuza nti onoonyaki, ye bwatambula naawe vaawo. Tewategedde kyanoonya. Ayinza okuba nga abadde anoonya ki? Bomu? Anti gwe omanyi kyanoonya. Aba akuula busubi, ogwo guba mukwano. Tama naye mbagamba ndi mwegamba buli oyinza okusenga ku floating island. Ekisamba. Nup is a floating island. Ekisamba. Eh, ekisamba. Ne NUP ezimbye n'ekibiina Naye mbagamba, mukulu Tamale. Ah, ngakankubuulire. Ekereziya ez'amaanyi ennyo erandali gyeziri, zirimu bibanda babateekako ekintu eki Kimu. Nagenda mu kyaki nga nene nnyo, naye nga TV eyinamu gundi offices. Ngaekkanisa bagigala. Eh, tugiguza muzikiti. Tebakyaliyo basaba. Nkubuulire, gavumenti politics bwali nti projects nyingi nnyo. Amini Obote yakola Nakasongola nga Abaisiraeri balinaye. Nakasongola ye center ennyonyi mwe ziva mu ground. Nga ziri mu Simanyi ttaka eyo. Abantu bali bagezeko Nakasongola ne muyiso mulimu ttano babiwayo byabalambuzi. Nedda. Ekitegeeza nabo babikoleramu. Babikozesa. Yes, era Ennyonyi zikyaliyo e Nakasongola eyo Amini wansi. Yalimba Abangereza nti nzija mu Commonwealth eranda, ne bamulaga ng'alambula parade n'amakutiya g'emboga zatwalira Queen. Eno mu Uganda. Eh, yakola parade. Ne bagamba nti omusajja asimbudde ajja. Asimbudde. Eh. Yawetera Nakasongola n'apaakinga enyonyi n'avuga emmotoka n'akomawo. Amagye ga Bungereza gonna ganoonya. Bali ku satellite. Where has he disappeared? Where has he disappeared? Nga Amini yakomyewo dda. Ali Kampala. Abayisiraeri bakola Nakasongola ekyo olaba Amini yasirwa. Ezo enyonyi zali wano bamubba miji wekwatira latitude yaayo. Za nsi nene nga Soviet Union. Wano bazikubira Tanzania ne bazimala. Wawulira ku kaputeni Omita? Eh, Omita. Omita nyinyi bagikuba MiG. MiG lwezajja mu Uganda, abakazi bazaala emulago lwa sound. Tekolera ku gundi. Tekolera ku wumpi. Abaddugavu bwe batyo babeera. Kola ebiri useless. Wano waliwo minisita nga bamuyita Sebuufu, yalemesa Hereso wa Binayisa, yaleeta ebigaali, mobile clinics, nga tebiriko mitwe gibisika byafiirangero, ate nga te gundi kabaka wa Lwaki tebabisibaako wa Ethiopia ebibisika? yagenda mu America n'asangayo electronic chair, nga mu Ethiopia tewali masanyalaze, yagifuula namulondo. Zino west zemulaba, that's an African. Gye bakubirako abantu That's an akalabba. African. Bwe tutyo bwe tutuuse. An African takyukangako bwatyo bwabeera. Kakati nkuga nti nze nawandika ku Bobi Wine obutabo busatu. Kano kano nakawandiika ddi? Kubanga ffe batuga nti leka emandu etuule nga kyeyalagula kituukiridde. When I make 10 predictions, I see 8, and because I feared nti bagenda kunzita, nawandikanga nnyo. Authored by Tamale Mirundi at Kabalagala, completed at 3:30 p.m. Thursday, 10th December 2020. Kati wese emyaka emeka? Emyaka 3. Nimbagamba the rise and making of Kyagulanyi, Bobi Wine and the soul of Kasobeza. Nebaga Kasobeza ababumbi wa munju. Nze nawulira nkasobeza ng'ekiwalata ky'embuzi. Omubbi w'omunju kirema okukwata mutwe, kikwata ku vivi. Kasobeza ng'omubbi w'omunju mutuula naye ng'amanyi wemugenda okukweka. Mu nyumba ya Museveni. Naye nedda, Bobi Wine alabika yabakoowa. Let me tell you. Bw'aba yaliyo yabakoowa. Nti when you are riding in a canoe and you see, observe two things. When you are riding in a canoe and the canoe capsizes, look for two things. If you see a speeding object, observe, is it a crocodile or a rescue boat? Because crocodiles are not known for rescuing it. Nazo zisaanyawo busaanya. Yes. Two, when you see it, is it a rock or a hippo's back? Mukye mutamanyi banambozi baluzunga. Kakati Mawo musanyufu nnyo nakino kigudde. Bayagala omuwamba, Mawo n'agaana. The crisis is over. The future of NUP teriiyo, bannanyiniwo bagijjeewo. Naye ate nga tulaba Nti NUP bano bagiriza, kankusomere. The role that Bobi Wine or any other person would play is now played by Muhozi. Muhozi has swallowed up the opposition. Naye NUP nga teyongera Kakati maanyi. Bano abaali bapanikinga Museveni byeyakozesa endagaano in writing, why did you start NUP? Nti baali baagala ababaka ba parliament. Nabagamba, look, NUP yagenda mu maaso nekola akamyufu nga bakyagiwabidde mu kooti. Anti yali obudde bwali bugiyitako. Museveni bamulyeko. Obudde tumanyi nti bwali bugiyitako nga bwetagenda mu maaso n'akamyufu nti bajja kuwangula omusango. Nze namukwata ku byuma. Ng'akola ki? Bagendayo ne bamugamba, nebagamba mundeeta ebbaluwa ya Museveni, kuba yali kada, yaliko kada oyo. Yokka yokka gye nzikiririzaamu, bino ebirala sibikkiriza. Mu nnimbi. Naga nti NUP genda mu maaso. Abasajja bano babala okufa tigwe. Tunuulira Chief Justice eyawoza omusango gwani? Gwa president. But the case nga basse Kasozi changed from murder to terrorism. Terrorism is not a serious case. It's not international. Nayambala ebyomukozi bamukolaki? Era ye crisis yenabagamba. The Judicial Commission yateekawo ebigezo. Ne babikola. N'abawangula 75. Bamugemereire. Kisaki n'abawangula. Waliwo n'omulamuzi yafuna 45. Nze bajjayo batokota embuto. Kakati lwaki Kisaki tebamuwa bwa Chief Justice? I need northerners. I want northerners. The easterners are fools. Baganda are for business. I need west northerners. Eggwanga liryo. Kakati ye asalawo. Eggwanga liryo, muganda wange. Naye okubala kukwokulamula kwa Allah akulamudde. Amulamudde bulungi nnyo nga tukyali balamu. Oba bonna butambi nja buku. Mbadde njagala akatobo kano tukakube nga tukomyewo. Kubanga kati wasigadde edakiika emu ate kale. Bobi Wine mumutegeere. Naye tetwagala omukubi kubanga ate Owulire, talina future. Mulambo guliko oxygen. NUP mulambo guliko. Ng'ali mu ggoba bali b'enguzi bemuwa ssente abe NRM. Tomanyi kiri bwekiti. Moyi bamukolera Ford ng'emutwala. Moyi omanyi kyeyakola? Moyi yayita yali secretary wa Ford, Sikuku, nalya naye ekyeggulu. Sikuku aba tanagenda wuwe ngaebifaananyi bifulumye. Nti Moyi alidde n'esikuku. Bamubuuza, Sikuku wakimanyi kyewammwe to eat bugali. Waliwo omukazi bamuyita yali Mwenda, bamuyita gondo Mwenda, yali Chief Justice wa Kenya yasooka, Kiteeri Mwenda. Yali agenda kuteekako owamagye nga Amini amukubidde essimu, Kenyatta namutegeera. What did he do? Namuttira mu accident. Omukazi nasigalawo nga muto, basigalawo bakabatta omutumbuya bakyaliyo ne mama ngina akyali kakati. Nibamubuuza ono nyeyo ki? Omukazi n'agamba gundi, why did you go to Moyi's place, house? You are all men. Are you homosexuals? Widows are sleeping without men. Kikuku. Ford yeyawulamu ebibinja ebi Bibiri. Ford asiri ne Ford Kenya. This is what is happening in NUP. Bagenda kweyawulamu ebitundu bibiri. Anti, Yesu bwe yabalaba nga bazimba omunaala, yabaawula mu nnimi. They are going to create bali mu kateebe nti bo kye balemeddwa okutegeera nti the effect, the impact of Muhozi project ebakubye. Muhozi aswallowing up opposition. Kakati bano abagezi Abagezi bali bwe bati. Mpuuga kyebamukoze e Masaka ategedde. Mpuuga yawangula e Masaka. Mpuuga n'Embidde bayimira mu constituency emu nga bakolera ba NRM. Era NRM mubuuze Tanga Odoi oba Masaka mu constituency ya Mpuuga ne gundi n'Embidde NRM yasimbamu omuntu. Tebasimbayo. Tebasimbamu. Omwana ono Museveni gwe yawa obwala DC nga maze omwogerako bwekyotera, omuwala wa Hajat ow'e Masaka. Brovida. Kubanga abakulembeze mu Christianity balagirwa okulabirwa bannamwandu ne bamulekwa. Museveni ne bwolwala takugyawo nga Moses Ali, ayinza okukola olusafa n'amulekamu. Moses Ali naye akaddiye. Bannamwandu be basinga okubeera ba RDC abasooka. Yes. Kakati there are many olwa COVID naki. Kakati omukyalo oyo ow'e Masaka bagiyita batya? Brovida. Museveni wakiri bwagenda n'anaabawo obunabe to give this woman money. Kino ekisajja kya RDC ekiri e Kasese kyabba ettaka lyange kyensabira buli lunaku, abakonjo bakikube bakyasa omutwe, ate ettaka leta nja kuwera. Kakati nekikolagana n'ab'e Masaka nekigamba nti abatugikwatako batuula muki kozi birabye nti Mafuguli ajja byamutwala mu woteeri nga waliyo endongo. Mafuguli n'agamba nti siyinza kusulamu. Tewali kwebaka. Sirina kwebaka. Endongo esindogo mu kufuga. Ekisajja baali kigobye naye mukyalwana nabo, naye munaku nkikumira nenkikumira nenkikumira kyabba ettaka lyange. Nakyo kikumira. Kyayagala okunsiba. Babbye ettaka lyange e Masaka, neŋŋenda ewakyo nkiyita kino, ntuuka e Masaka ku gundi nendaba akasajja mwekali, take that man to nti alina abamisale poliisi bana nemugaa yaniriyo tiwanywedde enjaga gwe ogiraba bwabye. N'ogijjayo. Mu meeting n'abaserikale ba poliisi bonna ne batuuka e Masaka, nenzirayo nkinonye nga nakyo kidduse bakibuulidde ekikisajja ekiri e Kasese ekyo. Kyabba ettaka lyange nali nkyabye, akasirikale nakajjayo naye katwalira ddala ekkalamojja Kansooke nkuwummuze. Kwepanga ku ttaka lyange. Kale.